Provoke, okay? Provoking us. You are provoking us. Okweyimirira abantu baganiddwa, bannamawulire bennyini abasinga obungi baganiddwa okujjako abo abakozesa obukujjukujju ne bafuna ew'okuyita ewalala. So si kya bwerufu, kibi nnyo kooti okukijjuza ate ba security operatives ne bajjula ne beefuga ebifo mu kkooti, ate abakwatibwako ensonga gamba nga bamama b'abaana abakwatibwa, abakyala b'abantu abakwatibwa ne basibirwa ebweru eri nga ku luguudo ku kolansi gyatandikira. So tugezezaako okuleeta ensonga ew'omulamuzi gwe tusuubira nti yandituyambye, naye atugambye ye si waaki, si wa byakwerinda. Obwenkanya bulina kukolebwa mu lujjudde ng'ensi eraba. Constitution Act eya 28 bw'egamba nti wateekwa okuba nga waggule, lwaki bannamawulire tebatuuka mu kkooti? Mumpe order ya kkooti nga kkooti ye yalagidde nti bannamawulire tebagenda. Nga tuvuddeyo eyo mu kkooti ne tugenda